Banango omwana nnekyo. Oh my God. She wanted to show me to umsaji agaba sente. Gomanira nti simu evuga tandikirawo recording. Kwashinze kugiraho ya mu face oshegera mu camera oshegera. No like jifene nga teraga face kale goba tusodelaga iyo. Jikole naye nga tolaga face oshegera. Kachomba mugenze ku video call guniwo genda wono omulaga face. No mulaga face iyo oshegera. Omulaga face iyo. Chinjo bwa sobolo teka mu sticker chashigira no kuwa chisend. So honey, good friend of video nga tulaga face yo msingi then normal what? Kolenga we nkuga to zifune. Then now but one wanga go you a bit against you first have to screen record the number, then order co chat season as on she never went to Nakram over. So Gamuli ku video call, kuba yesizibo banaga magazika video call. Nga we in chila bachizibu. Ate chujukira tichora kwe postinga chitia mkazi watu jukiramba muri ku video kwa video kwa ilaga mwembi. Chitia mkazi watu katina ingoti chisiza chisiza soko ufuro chijia mwesente. The major thing soko ufune kuhondi ni usiza hata watu katu jagaga wala nisa. Ishi kumi. Cha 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 cha. Gwende mirede. Soko lekeko this one walonga gamba anti. Omusajja musabe simanya akolere sima hajjo ehe ranne so situ ate bironga bigenda nyuma nisha nga mwe ku video ko ngeno ile ku hajjo cha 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 nisha tu watu muina mukumi sati bagamba ku mutano fetu watu muina mukumi cha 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 gwenga ari ku video ko ngeno ile ku hajjo mama nisha tetu suda chance ogaga bafe buri yawo Oh my God, Nicole. Really? Nicole, vino vyo okola byo kwana mingi wesige mitono. Oyo mwana yalinga mwana yetaga obuyambi. Oluvanyuma lw'obutambi bw'obwafuluma nga yebuuza nti kakati ensaji koza atya. Kubanga bakadde be bali bamusuula. Ebyo ebyatuukawo mu kamera fena tubijjukira bulungi tetujja kuddayo nnyo eyo
oluvannyuma lw'okwagala bba wa mukwano gwe, wabula omwami ono ne mukyala we ku lusumu. Bagamba katukwate omwana oyo tumuweerere waakiri asomeko, kubanga ensi kati eyinza okumwegaana olw'ebyo ebyabaddewo. Bambi baamukwata ne bamuyamba. Akulam ono mukyala musajja mufumbo, alina omukyala we ku lusumu. Naye omwana bwe yagenda okubeera mu maka g'abali, teyali muntu gwe bayamba, wabula yali agenze kukola bwa mbega asobole okukwata musajja wa munne. Bakwate nnyodizize bamuggyemu ensimbi empya n'enkadde. Bw'ati aseetinga muwala munna amugamba nti, kola bw'oti ne bw'oti, omusajja oyo ajja kugwa mu mukwano naawe. Bw'anaagwa mu mukwano naawe, tugenda kuba tugudde mu bintu. Nnyodizi nnyingi ezifuluma ennaku zino ku social media, abantu ne beebuuza nti, naye zivaawa? Baani abazita? Bambi oli ayinza okukikola nga si mulamwa gwe nti azikola aziteeke ku social media ye nnyini azeetereyo. Naye nga bakikoze ng'abaagalana, bangi bawunzika bwe bayita nti be baagalwa baabwe ng'ate bazitadde okwanika abantu abo. Kati n'oyo Pretty Nicole bw'atyo bwe badde ayagala okuswaza mwami Kuluthum. Oh my god, Nicole. Really? Nicole, bino byokola byosaze wokola omukyala yakuyamba. Mbolabise bawe mu Jemsinzi. Kirabai anaba wabanga yakabala babirijuka abaye akagumira bowati. Omusolo guba guyimiridde. Kati waba guyimiridde. Ayagala mukina lunaabe nonga wesikina sikina abeera ngaali. Hey, kai, kachin chon nam gisa kuna kana ten ko nga bang ko pani. Nana ni mid. Kachin ko pani nda so nga bon chat join ni di bachi. Elegant ya ya ko sala like elegant dela da mbade into each other or. Kati gwe we yakuwe namba, e namba ya Akram. Yakugamba atia. Akram oba Nicole. Nicole yakugamba ati. Yampa namba bili zonna. Ebweru jakozesa ngali South Africa then neno jaine Uganda. Nakugamba ati. Nangamba kweyogera naye nangamba Akram mwadde namba yo. Naye njagala oge naye gwe beera nga omusindikira simanya video, simanya nga wenyiga amabeere, simanya biki. Kale ngeera bwe tubiwuliriza wano. Kati ddala kituufu enamba yali yagiwa anko we? I don't know about that. Gwe kati ye gwe wasooka okuweereza text. Okusindika message kuba yangamba nga tasindika message. Naye mwa omusajja natasindika message kwe kati gwe musindika alaka ali busy. Naye omusajja nimusindika nga wangambyeko bangambyeko mbu wali agenda okusindikira message. Nga bangamba naye omusajja nga era alaga tamuka. Naye mwanze omusajja alaga tamuka. Naye mwanze musonyiwa okwogera erinnya lya Gloria Boogie.